Buli kadaama mu nsi yonna gy'owangaalira, eno vidiyo togiyitako, era nkusaba bw'ogiraba gisheyalingireko kadaama munno. Olaba kano ka app kenkuteereddewo katranslatinga ebigambo ne kabijja mu Luganda ne kabiteeka mu Luwalabu, ne katranslatinga bu audio bujja mu Luganda, ebigambo by'oyogedde ne kabizza mu lulimi Oluwalabu. My dear, tokola ensobi yonna, kubanga kati Abawalabu babalina emabega ne maaso. N'okolera ekyobusiru ku ssimu yo ng'olowooza Omuwalabu taakutegeere olw'okuba oyogera mu Luganda. Kaako ka app katranslatinga ebigambo eby'Oluganda ne kabizza mu Luwalabu, bu audio ba amaloboozi agali mu Luganda ne kagateeka mu Luwalabu. Tweyongere okubeera abeegendereza ennyo mu nkozesa z'amasimu. Eno message yange njagala egenda eri bakadaama, abaana ab'obuwala abali mu biyumba. Ku TikTok kuno kuliko abaana abayita nga bali mu mbeera embi, ng'omuwala ono gwe baalaze mu mmotoka nga bamutwala gye bamutwala, naye nga n'okutegeera takyategeera. Ekyeyo kino mulimu abajja okkiwangula, mulimu abatajja kukiwangula, naye mbadde nkusaba, bw'oba omanyi nti oli mwana wa buwala nga wava e Uganda n'oleka Abaalabu, n'omanya ozze ku kyeyo, ozze kukola, naye nga bw'okola okyalinawo akalembereza, okyasobola okulya, okyasobola okwakisesinga akasimoko, oyogerako n'abaana bo, mbadde nkusaba obe mukkakkamu. Si buli muntu nti asobola okugaggawalira ku kyeyo, ate si buli muntu nti asobola okufuna mu kyeyo, wabula osobola okubaako wekikuteeka ne bw'oba togaggawadde. Abaana bangi bali eno bo nga bandyagadde okukola, naye ng'embeera gye bakoleramu y'embi, naye ate ng'awaliriza afuba okulaba nti akola wadde embeera gy'akoleramu mbi. Naye oli mu mbeera nnungi, oli onywa 1000 lwo balukusasula mu budde, wabula oli ku kintu kimu, 1000 olwo lutono. Nze nnina okufuluma okudduka okugenda wabweru oba maama kiyumba nnoonye ssente. Yes, it's fine, osobola okudduka, naye wabweru eyo gy'olagayo wateeseteeseeyo? Abali wabweru eyo ddala b'ogenda okusinkana bakubuulidde ekituufu ky'ogenda ossangayo, oba ggwe okiyina mu mutima gwo nti buli ali ebweru ali bulungi? Baganda bange, eno tetwajja kukola bugagga, ate era tetusuubira kubufuna abamu, naye tusuubira okuvaako we tuli tudde eka nga twaseseetukako ne tufuukako we tuli. Obugubi eno bwe tukoleramu butuwa ebyokuyiga n'ebyokulowooza. Buli lw'obeera nga mu mutwe gwo muno mulimu ebyokulowooza, mulimu ebyokuyiga, mulimu by'oyagala byeyongereko, omulimu gw'olaba ng'omubi gusobola ofuuka omulungi, kubanga olina by'ogulowooleza okugufunako, ate olina ne by'olina mu mutwe by'oyagala okutuukako. Kyokka ng'ate olaba nti singa ofuna akakadde ako buli mwezi, oba 90 kyo oba 80 kyo, osobola okusevinga 400,000. Kyokka ate bw'onoobeera e Uganda gasobola okugaana. Essente ennyingi si kwe kugaggawala, wabula enfuna yaazo, ensaasaanya yaazo, enkekkereza yaazo y'egenda okukuwa ki ky'olina okukola. Bangi bali wabweru nga bafuna 2 miliyoni, 2.5 miliyoni, 3 miliyoni, naye nga talina ky'alina. Kyokka ng'afuna 90,000, alina ky'alagawo. Baganda bange, tuyige okuba n'obugumiikiriza. Baana bangi mugudde mu nsobi. Nze ŋŋenda kuva e Saudi Arabia, mukama wange ampa nusu 1000, tannyongerako yadde 100, njagala genda Dubai oba Qatar. E Qatar ne Dubai gy'olaga, nze Fatuma bw'onajja n'oŋŋamba, "Fatuma, njagala genda Qatar," nja kugamba teekamu 2.5 nkuconnectinge ku agent akuleete. Naye ate ebiseera ebisinga abaana abasinga mujja kunjulira, nze nsooka kubuuza, mu nnyumba w'obadde okola buzibu ki obukuggyawo? Kubanga neeno gy'ojja ogenda teekamu 2.5 miliyoni, ogenda funa kakadde, kitegeeza ogenda kasindika e Uganda era nga katuuka 80,000 oba 90. Kyokka ate ekiyumba ky'obaddemu obadde okimanyidde, oba cleaning gw'obadde okola obadde omumanyidde, wadde wa 1300, naye obadde omumanyidde, oba onfuna gwe n'ogaana edda, njagala ssente nnyingi, zino ntono. Baganda bange, obugumiikiriza bwe businga. Obugumiikiriza bwe businga. Kyenyinza okubagamba, baana bangi bazze wano e Dubai, ebiyumba ne bigaana. Ekisooka, ebiyumba byano biringa geyeena. Ekiyumba kimu kirimu abakozi bana, bataano. Bw'osangamu nnyonyi yagwa, n'osangamu Omufiripayini, n'osangamu Omubangaali, oba ojja kakasa ekyakuleeta ku kyeyo. Naye nga nyongera okubagamba, ebintu byonna byetaagamu obugumiikiriza akatalekeka. Ba agenti baffe abalungi, kampani zaffe ennungi ezituleete n'okufuna emirimu, bambi mweddeko. Essente abaana bano ze batoola ziba nnyingi, naye faayo eri omuntu gw'otutte, kubanga naye aba yakusasula ate aba yakuwa omulimu. Mbaagala nnyo. Omwaka omupya omulungi. Ebigaanya omwaka oguwedde, fuba okulaba nti omwaka guno at least kobaako webituusa. Naye nga I love you so much, guys. Ya, mbaagala nnyo badi.